Jebale ku nyabo. Kale sebo ne jebale. Kale nyabo. Manyi nze ndi mu kiga. Nkambera wano ku kitundu kya Kiribete. Ndi mukyala wange. Kale bora baliro ndi musanyufu. Mulise ngafumba ngoko. Tubadde tukwebulya mukene n'ebijanjalo. Twaguze ngoko ewange, ningula amatoke, ningula kawunga. Ewange olwale lunaku lukulu. Pwesi goli muki? Nze ndi Muganda. Oli Muganda? Kati awo gwe kigendera ku nkoko oba okimanyi? Kigendera ku nkoko. Kibanywerako. Kyebanywerako. Ebyo kunywa byonna bigendera ku nkoko, kisinziira ku ggwe. Onywa omwenge gugendera ku nkoko. Soda naye agendera ku nkoko. Omwenge gwo sigunywa. Naye toyina buseera buno engeri gyeffe tugirire bakiga. Mbadde njagala mukyala wange mutwale ku kaseera akaganda. Obuseera? Ffe tutunda n'obuseera. So kati soda yewammeka? Soda bawa 2,000. Soda wa 2,000, soda 2 obemu. Ebere chupa ejo. Chupa emu? Leka naawe. Ekabali bagitunda 10,000. Ngate bamujja Kampala, bamukolera Kampala wano ne bamutwala Kabali. Bamutadde mu transport. Mama, abaganda nga muli babbi. Oba wa 5, oba wa 10,000. Ffe wano tumutunde 10,000 ezo. Oba bwayagala wa 10,000 wandigeze n'omugule Kabali. Abaganda museera kuba kati oyinza okuba ng'ondaba ngeri gye ndi mu kiga n'ompita fala nwagala onsereremu. Kati sente zenyina nyina 2,000. Wabula nga mbadde njagala ekintu kyenyinza okunywa ne mukyala wange nga ffenna tunywa. Timulinawo kintu kyonna kya 10,000. Ekyokunywa ekirala tulinawo juice mpozi. Juice w'Abaganda ffe twamanyira buseera. Ffe wama wano tetutunda buseera. Juice mumumbeera mu kidomola oba mu chupa. Tumukuteera mu disposable. Disposable? Bu glass buli bwa plastic. Kati iyo yammeka ezo nga sirina sente zaayo. Kaba kabwerere. Oba kabwerere mba awo gya kutwala. N'obuseke genda kuwa bwabwerere. Ataka sirina kakola ki. Lwaleero tugenda kudya tunywe n'okubwagula tubwagule. Kuba zino sente olwaleero zendidde. Badde siziyangako olunaku gwe kusoose. Zero zikude neyo. Ono ye juice. Juice uno. Juice wo. Tukame sente zikuddewa? Zikuddeyo. Ka juice ko kunga kanyogo ganyo. Anti kabeera mu fridge. Kati choka kanokoti kali waze byenda kuba katula bakabali. Tubali fridge. Ka juice no kalungi nkimanyo ojja kudda. Ngera kudda. Ojja kudda. Zino sente mama ziba nyingi. Naira kangene nga newana ku kyalo. Bakati lero mu kigo ya byani. Naye ganogona manyi gakiza. Kiza kyankoze ku kitundu. Mbura kugenda mu guru n'ebigere. Zino sente zange. Gwe nkolera. Manyi gange gano. Banada bakiga. Ujjako kampimpi naye omwami wange esaawa ey'okwetega kiri kinama mmundi kibeera wali kateeze eyi kano naye ndowooza kino naye leero kino yanfeze akimbuzizza naye ankubye akalimi n'ekiringa ekyabakadde naye sigwegenda obutegeerekeke naye kale kasinza okwagala baana ndaba era sikampi kumwenyambala mbadde nsuubira wano okubaawo mmere bagireese emmere yange n'ogirya nze ndi awo sigalo wawana ovaawo mbeeyo mu botiiki bya ebiki bagula ngoye gwe tokiraba ekati senga kana akateeteeyi sikategedde golooza akasente nga mmeka tebakansedde olowooza nyabo kansooka enkubuuze sente ozigjeewo mulamu ye yazimpadde
nina kyesitegeera wa lakyagamba nti mulamu yamuwadde ssente n'asiba enviiri gwe oguze engoye mbu mulamu ye yazimpadde Robina ye mulalu oba nze atabitegeera bulungi ebigenda mu maaso Tenga olabika gwe mulalu kuba tugenda kikusomesa tutya tugambe mbuno mulamu ye mulalu kimanyi bulungi mulalu kaakati nnyabo njagala ombuulira amazima agaki ssente z'okuzeemu engoye ozigjeewa kubanga Robina gwe mmanyi tasobola kukwata ssente n'awalakyo naawe n'akuwa nze n'atampa tekisoboka senga zino sente mulamu yazimpa mulamu katanaba kugwa ddalu era nasanga wakasawo nenzijjamu neŋŋamba ayinza okuneefuulira akwefuulira niki senga weerabidde Nze Ikamadi njagala kwogeramuko naawe. Sigesi kutegeera. Ekiki? Kyogamba nti oneerabidde amangu ago. Munnange nze neekadiyidde sitakutegeera. Muze Ikamadi saagala oneewunzizeeko. Myaka gye gikuyitiriddeko kiki? Oba oliga otambudde naye yakuleetedde okwerabira? Nze sikyakujjukira. Bebi, wangi. Oyo omukyala omumanyi tomumanyi? Simutegeera. Gwe nnyabo. Ono omumanyi oba tomumanyi? Atombuuza. Nze njogera n'ono. Nga lwaki sikubuuza ngono bba wange? Nze nange ensonga lwaki njogedde n'ono saagala kumanya oba oli mukazi oba toli mukazi we. Nze njagala kwogera n'ono. Muze Ikamadi. Saba kunsonyiwa nkimanyi nti nakunyiiza. Nkujjukidde. Oli mwannyina kansala. Okay, baba. Njagala kumpoleyoko ku ssente. Ompeyoko ku ssente era waakiri ompole. Nze sirina ssente. Nsaba ompeyo emitwalo waakiri 5. Kati nkoze ntya? Ono mukazi wange w'olubuto mulaba? Omulabye? Mukyala wange w'olubuto? Oyo ye mukyala wo w'olubuto? Kale. Gwe bebe. Oyo omukyala okusaba ssente akusaba zaaki? Nange sizirina ze muwa. Kyogamba osinga muganda we ssente? Osinga muganda we ssente? Simusinga ssente. Bebi saagala kunkyankala nnyo mmanyi olw'okuba kati watunze poloti oyina ssente batandise okwereeta. Oyo omukyala omukwana oba? Kati omukazi omukadde oyo mwagaza ki? Omukazi omukadde ng'abadde akusaba ssente. Nze bebi ebintu byonna gamba ebintu byo sibimanyi ebintu byo sibitegeera. Kakati gye omukazi omukadde mwagaza ki? Nze njagala abato nga ggwe. Omukadde? Lwakuba naawe oli lubuto naye naawe kunze wandibadde okaddiye. Bebi kyogamba nkaddiye? Saagala mukazi mukadde akusingako. Nze njagala buwala buto obunzizamu omusaayi. Wamma kirabika kituufu bebi. N'oyo tosobola mwagala. Sisobola mwagala. Tosobola nga bwe mulabye. N'obukadde bwaliko. Tosobola leka nze n'oyagala oyo. Anti nze mbadde ntabusi. Mbadde ntabusi obimanyi. Yangu ama tugende ku mobile money. Tugende ku mobile money. Gyeyo akasente kuba kati mpulira. Omukazi atabudde mpula ne payini etandise. Wamma tugende mangu. Zino sente nze zizo tuze baali batwala ewaffe asa kati munnange mulamu yabadde agweddaluuli neŋŋamba kuno ano wafiira muloge sente mbanabadde nina byenjagala ozikozesa nga sirina ngoye nalina byenneetaaga ng'omuntu nenzija mu kasawo nensitwala. Gwe wapye ssente za Robina? Singa Tereza mu lulimi sinnabazibbako. Ate tewazijja mu nsawo ya Robina? Kyova olaba namusooka embagamba bulijjo nti ndimbega nga muwakana. Ndimbega abega asobola okubega n'enketta ne mukyama n'enketta kati nkukutte. Oli mubbi genda kukubira enduulu oli mubbi nkukutte. Abange! Waliwo omubbi ajja nagamba ono nakute mu kasawo k'omuntu. Ate singa sikubeze wandyogedde. Totandika na kuwoza kigambo kyonna. Abange! Robert! Totandika kuneeyisa saagala. Robert! Senga tukole wetuti. Abange. Sokuuliki. Senga toyina bizibu. Oli mukumpa Kopsoni. Kyeki ekyate. Nze omuntu omukulu ondiise Kopsoni. Okimanyi nti ne conspiracy ya Uganda tekkiriza Kopsoni. Okimanyi nti nze ndimbega omutendeke tetukkirizibwa kulya nguzi. Tetukwatira ddala Kopsoni bw'oli mukungula. Obwo bubbi bwennyini
kwata ssente z'omwana wange ozimpe zonna nga bwe zisigaddewo. Kati senga tolina bizibu omutwalo ngutwale. Ng'ogutwala Anti gukwate kugira kubeera. okimanyi nti ngukutte nti oli mubbi. Ani omubbi? Gwe wennyini. Ntodde kuzange. Kuzizezaawa wazijjeewa tozijja mu nsawo ya Robina. Senga tonkaayanya. Nange tonkaayanya. Kwako Mpa ssente kwata ne ziri zo. eziriwa. Mpa ssente nze nkukutte. Olabika ozannya n'okuzannya. Leeta ssente mpa. Senga nno weekaza. Tesobola kuwa Mpa ssente. Ne bannange ono omukazi. Kati osute nze nsigaze. Sigalirawo kubanga oli mubbi. Kino kizibi kyekigenda okukulumiriza nga nkutadde mu kooti wano. Omubbi ono omufere. Kola ekintu kimu. Genda okwate buno obugoye bwe obuzeeyo ku dduuka obagambe bakuddize ssente ompe ekizibiti ekiwera. Senga osaaga nnyo ze zino engoye sirina gye nzizaayo. Olwo nagenza ozigula nga nza. Togenda zizaayo. Tetwereega. Nze ndi mbega. Mbimanyi mmanyi amateeka. Leeta. Naawe senga. Ne buno bwonna bujulizi. Obujulizi obwo akinze sabbye natoddeko butozi. Watodde kuzaani? Kuzaamula. Zizo yazikuwadde tewazijje mu nsawo ye. Naawe oli mubbi. Bwonna bujulizi bugenda kulumika. Ogenda kakasa nti namusoka endimbega omutende. Oli kabbi. Ngenda kusalira omusango wano kwa bubbi bakondo. Onsuulidde ku mwoyo neyanziza nnyo neyanzeege nsiimye nno. Kale nange nsiimye. Weebale nnyo weebale eddala naye onkyawa nnyo nawe olimba. Okugyawo gwe wampisa enzije nkulabi. Era nja kukera olunaku olulala era nzije nkulabi. Ye gwe bw'ojja n'ondaba ofa. Sifa naye nandyagadde okugyayo eyo ne kati kongaye ndi senga ali eyo biwanvuyeemu kati. Emize gya senga ogimanyi si mwangu wakuliraanaliraana. Muganda wange beerawo otudde naye gwe byokoze sibisiimye. Ate ebikiro kyonkomekkereza. Oyina okutereera gwe mwana gwe. Leka naawe oli yabimanyira ebize byange gwolabye akaaba. Okimanyi nti nno ddala emize bino bye boogera musimanyi gifiira ku mugumba simanyi tegikola bikyo baba byogera. Okimanyi nti watwalira ddala ebize bya ssenga. Lwaki omusajja tomuwaamu katiibwa bannange mwana gwe? Oli ssenga tomungeraageranyaako oli muka. Bino byofukamiza omusajja oyo akuwa emmere gwe bw'ogimuwa ovaako ki? Nawe nakunnyonnyola nti mwavu ebyalina obbigumira. Tekikuggyako kuba nti oli mukazi. Sikyamaanyi ekyo muganda. Mpozi era oyagala akusuulewo odde mu migozi obano gya ssengaawo. Ate kikyoyita okunsuulawo. Ajja kusuulawo kuba biba bikoowa ne bw'abanga mwavu. Ajja biko. Tasobola naawe ne wakikeneggeto yakoowa embeera mbi eyo nze mulina mu ttaano. Nedda oli mukazi. Bwe kubamu akafaananyi. Yagenze dda agoloza lwaki tannadda nga lwaki sifuga oyo. Anti wamutumye ku dduuka era abadda wuuyo. Ndowooza omulabi. Bebe nomuvuddeyo wakate nambadde nkomyewo. Obadde okolayo ki? Kale just nsanze ku dduuka waliwo bapipo. Nga batisa amatama mulimu ki? Kale just olaba bwakulya bwange. Sente ozijjawa gwe zigula ebyokulya. Keke njireese yo sente. Sente sinakubuza bya keke. Sente zoguzeemu ebyo batisa amatama ozijjeewo. Bebe olaba kale nguzeemu keke ya kido. Okoze eki? Nguze ya kido nange nebeereramu. Ani yakutumye keki y'ebitaano ndaba akantu kompadde kano kankola ki mu lubuto mazima ddala. Gwe ovudde waka ng'omaze okulya emmere lwaki ozza ku busente bwange n'obulya? Lwaki onzisa enjala? Kakutumyako keki bano njagala keki ya 100. Bebi mwana kale mbeereramu ntonywe naye mbadde kisobola kutebeera njagala kugattawo. Banange bino by'amaka bino byaffe bireke muganda wange byatereera. Nze kangende. Kale mukwano tuka bulungi. Mukama kumwe. Ondabira senga ne Robert ne bakyala be tuka bulungi. Balaba mulamu. Kankomewo. Tuka bulungi mukwano. Gwe tudde waka. Ugenda kumbuulira gwe. Tugende. Yitawo tugende waka. Ugenda kumbuulira gwe. Kyokka nawo ndabisa. Ndabisa biki naawe ngoli mukunu nyanjala tugende. Kanso. We wano. Obulidde. Ngana amaka genjagala okuza kapiito gano. Si wabi. Si wabi. Si wabi. Si wabi okutwaliza awamu walungi. Lwakuba newakuwadde olujja lufunda naye era.
omuntu wano obeerawo ate olaba ne waba afunye emmotoka ajja paakira ate wano ejaawo egirawo ddala esaakaate kiwanvu ndoza okiraba kyonna tewali mubbi wajja kuyita kujja manjuwo wali watya ewamanju tankayiri ey'amazzi gyeri ey'amazzi tulinayo nettoyi n'ebinaabiro ebyebweru n'ebyomunda nenkiza mpulira nti ennyumba bweziti toyi n'ekinaabiro bibaamu munda mwebiri kapiito mwebiri kanso awo tugule ate kapiito ekirungi amazzi gali ogalaba mulimu agookya mulimu n'aganyoga osumula busumuzi n'ogata awo kinyambye kuba nanduutu abadde ansumbuwa nnyo mu nsonga z'okunaaba kati bwe gabanga mwegali mu nju awo kiwedde ate n'ekirungi ekirala ekiriko kuliko boys quarter kuliko boys quarter omuzigo goyinza oteeka mu dduuka oba biki oba saaluuni musalawo muyinza oteekako wali omulyango ne mugaa nti oba mukyala wa Saamu Kaduuka oba kinaafuna kyakola ng'akolera waka ntugule nasimidda kati twalikebeddeko mu nju n'otulaga embeera bwera akayise boys kwa ebintu by'ekigagga nkalinaako nkayize simala nange nzijemu engato nejamu engato ogenda okigula enju tonnagitwala kali kali nanduutu nkwatira ku ngato zange nange nyingira mwingire mwena mumwenkebeje ennyumba mulabe ekintu kyembaguza bannange laba amakiri gonna bwewuli mpulira mutuusewa oli tasobola balemesa omuntu akoze musangu mumuleete muli bammeka mumukwate kozesa force mumukwate ndiye eno kutambula eno kitundu kukiribedda njijja mulete mu office ebintu bonna mumusanga naye bonna mujje naye tomuleka bonna bizibiti bonna bojje nazo tomuleka ekintu kyonna kila kitu we chukua kuja na yeye niko kuwa hapa kuja mungia ndani angena musangao kila kitu kuja na yeye kale amukami kati tugende tuke wako ogenda hello excuse me ate chichi tewali afande ate omukwata mubbi nedda tewali bizibu ki ndateri mubbi siri nyungu afande ono omusajja wange naye muwa ssente agenda abeeko byangulira ssente azirya buli taleeta byemba mutumye ate sebo lwaki olya sente z'omukazi afande olaba ate ddala nze tiina bbaali yonna wange olaba nze kati abadde antumye just nempulira nga neetaaga ogattawo kino kyenguzeeko kitegeera fande naye nze tiri nnyugu ate ekirala olaba fande newekaba kayaga newekaba kakola nze kikyalya era nakayaga nakavaako naye mukyala kituufu eyo bbaawo anti kati olaba ono omukazi wange muliro bebe wange just lwakuba nti ewaka kati yakola nze nembeera nga nkola emirimu gy'ewaka taata ate lwaki olya sente oba nkutwale ku ofisi afande bamusiba omusajja wange mwagala tebiriimu okitegeera sebo nga sikwesiga mwe abavubukavubuka abo basiba nviiri mubba abantu mubba simu mubba piki mubba abantu sikwesiga mwe abasiba enviiri oyo omukyala ayinza kugamba nti ng'alimba tayagala nkukwate alaali amazima gennyini mulwo zosibba enjogerayo sibwesiga sebo kati oba toli mubbi lwaki osiba nviiri oli mukazi afande okiraba nokubeera n'enviiri just kalombolombo nze ndi rasita nze afande tikyabikola ebyo byonna okitegeera twabikolanga edda afande naye no bebe wange okubeera bebe wange yabeera nze mbeera waka nagenda nakola kati abadde antumye kino kindaazi okiraba kubanga bade ndi wano kiribeda kitundu eno kiribeda bagamba wano waliyo ababbi abo babeeramu babba abantu ate basiba enviiri ngagwe bafaanana ngagwe toli kwabo bennyini abababagajjaja godi naira mulo nedda afande se mubbi omusajja tali mubbi lwaki asiba nviiri ali mukazi abakazi bebasiba nviiri lwaki asiba nviiri olaba fande kyaddala amaviiri gano jasi lwakuba ndi telebu wano kukiribedde wonna era bamanyi nti ndi telebu ndi muyimbi okitegeera oyo muyimbi okakasa ayimba obuyimba oyo asobola kuyimba oyo
Afande omusajja wange muyimbi serebu. Oyo asobola yimba oyo? Muyimbi ayimba obuyimba bungi obumpaana. Obuyimba obulana buyimba ne bunyumira abantu nenga tewali buzibu bwonna. Olaba pande tutuufu mulo. Ate kira ne tutambulako nawe wano. Era bagamba labayo Rasta n'afanda omuyimbi uyo serebu waffe kitegeera. Kasita nkumanyi fesi yo utandikira kugwe wano kitundu kiribeda. Afande omusajja wange nze nkumanyi fesi yo kati nzimakinge. Kale mugende. Kale afande twayanziza. Kale tuka bulungi. Bwe tebinna gwe genda ngo wesinise ebintu tugenda waka tugenda weru walungi ne munda kyekyo. Kapito, entebe zirabe za kizungu. Entebe za kizungu. Size zile za bulijjo. Owaya. Amazima. Sibabi. Wayitirivu. Nezine entebe zaffe. Byonna. Olaba zikasa mu mpasente ne mutu wa sente. Byonna ebiri mu gojja buzinango ezo. Buli kimu kyekiri. Kuba nyini yo yava bwero jezimba. Kati yagala gitunda atadde ebweru. Enyumba njagadde. Ojagadde. Njagalidde. Ojetegereza yonna. Buli kimu mu ekiri. Kanso kyawedde dda. Kati no ddiro ly'abagenyi ate dining we baliira emmere. Nze n'obwedda mmanyi nti emiceere gyange gyonna ngiriira wano ne gisaasaana. Tulina dining. Yeri wali. Byonna byamu. Njagadde. Naye ekisinga okwewuunyisa kanso mukale lino lyonna sente za ttaka. Sente za ttaka. Oba lw'ensonga lwaki jjajja Mangalita y'ensonga lwaki teyatunda. Naye kasitanze ntuuze. Kasito tuzikozesa bulungi wakiriko. Naye kyembadde ndowooza kati ku ssente. Wagambye akoma ssente mmeka? Ssente zaali milioni 3.5 kwana. Awo nga wakyatagalira awo. Naye nze munnange kanso olaba nkusanyu lyenfunye mbadde njagala kumuwa 6. Wangi ssente tozirwanyisa bulwanyisa. No, anti kati olaba kanso waliwo ekintu ky'otuukako ng'olabira ddala nti osaanye okisasule. Akiveemu muwe 6 lye. Kapito. Kiki nanduutu? Kiki? 6. Nanduutu onyingirira nnyo. Bannaye temwegira mubadde kirwa kimwerumangana. Kakana kansa tugerere. Zikakkanye kale. Zikakkanye. Kakati mukulukiza. Wanyisebo. Tasobola kukwata milioni 3. Ayinza okulya milioni 3.5 kwa 3.7. 3.5 sente nga kaba kangi. Kakisente kayagala. Kubanga kyo si wabiwo okutwaliza. Naye lwakaka sente kangi mukko. Kale milioni 3.5 3.7 okuziryawo. 3.5 Kapito wakoledde? Nze nsiimye lwakubeera nga bwe ggambye essanyu limpitiriddeko mbadde njalala namuwezi sukka mwezo. Mukyala Kapito gw'olaba otya osiimye? Kanso kyonna ky'osalawo kati ffe tutambulira ku ggwe kuba ffe tetubitegeera. Nanduutu ani atabitegeera maama? Kati gwe obitegeera ebya ssente. Ani atabitegeera? Nanduutu ompisaamu nnyo amaaso. Mpisaamu nnyo amaaso simanyi lwaki. Banaye Kapito mwefuge. Kanso batusonyiwe kanso. Kakati mbadde njagala kubanga sente zino tezirina value senga tozikozesa kintu ky'amakulu. Era kituufu. Kati mbadde ndowooza kintu ekikalo ne bwe bakuseera era osigalawo ono nga olina kyolaga ate bagaba bakuseera takola ki? Takwazika. Kati mbadde ndowooza sente tuzibawe. Kyekyo tumanye nti we Kapito ne mukyala we basula waggwa weewali. Kituufu nnyo kanso. Kale kati mukulukiza tulabeko mu bisenge kiwedde ndowooza tugende musasule. Ekyo njala kiggwe ngende nange nzire ku bantu bange emirimu ginkwata. Ntivi zino zisobola kuteekeramu ddala katuni n'abeeramu. Kyoyagala yonna omanyi njagala nkulabire kacumu.